Jijino emigaso gye kibwankulata oba ekibwankulata mu lulimi Oluganda. Tugenda mbanga tusomesa oba tusoma benefits z'ekibwankulata ku mukyala. Wewe nange oli mukyala ng'ekituufu amazzi gabuze, osiiba wansi mu nnabunnya, oba nga wanjagadde okubeera ng'omiima nnabunnya oba ogitaitininga. Muganda wange gw'alumizibwa kandida, aina enziku, aina amabwa agaganya okubeera nga gawuna, aina ulcers. Wamu n'okuzibukula enseke, tugenda beera nga tutunuulira engeri gy'osobola beera ng'okozesa eddagala eriyitibwa ekibwankulata mu kusobola okubeera nga likujjanjabira ddala n'obeera ng'otereera. Eddagala lino eno ery'ekibwankulata lijjanjabira ddala ebintu bingi nnyo oba endwadde nnyingi nnyo gy'okoma okubeera nga okinyiikiddeko okubeera ng'okikozesa. Mmanya n'eddoboozi omutako gya Sema n'eddagala nga ndi expert mu natural herbs. Gwe nanga oli eyo oli mukyala nga wanjagadde okubeera ng'ozibukula enseke omwana abuze, singa obeera ng'ofunye kinene ekibwankulata osobola okubeera nga okikozesa oba ng'okifumbako kikuyambako mu kubeera nga kizibukula enseke. Gwe omukyala asiiwa mu nseke alina enseke zaazibikira wamu n'awavaamu amazzi nga gawunya nnyo oba galimu ekisu. Okwata ekibwankulata kinene n'obeera ng'okifumba n'obeera ng'onywa ekikopo kimu ku makya nonywa ekikopo kimu mu lunch time, then nonywa n'ekikopo ekirala ng'ogenda okwebaka oba ng'okisembyayo nga tonneebaka. Naye jjukira ly'eddagala ly'osembyayo mu lunaku, toddamu kulya kintu kyonna. Tewerabye eddagala lino likuleetera okubeera ng'ofukaafukira ku sipiidi ddala gwe nga omukyala, likuleetera okubeera ng'ofuka buli w'ofuka oba ofulumya ebikyafu. Ekibwankulata kyoza mu lubuto, ekibwankulata kiwonya ulcers. Gwe wenna ng'olina amabwa ag'omu lubuto, singa oba okozesa ekibwankulata kinene kigakaliza ddala ne gabeera nga gawona, munnange n'oddamu buto okubeera ng'osiiba gwe atasiiba. Anti abasiraamu bagenda mu kisiibo, naye gwe buli w'osiiba ulcers zikufuukira ulcers oba zikufuukira ezzike, n'obeera nga tosobola kumalako olunaku wadde olutuukako mu ssaawa musanvu oba ssaawa mukaaga, olutandika obutandisi oba oluteeka leetaniya tino ogenda kusiiba. Muganda wange ulcers ne zikufuukira ulcers. Beera ng'ofuna ekibwankulata kinene, obeere ng'okiteeka mazzi, obeere ng'okifumba bulungi, naye tokifumba kutuuka kujja nnyo gwe kasola anti nno kiyidde ne nga kiyidde bulungi oba tekifuuse ng'ali okufumba emimonde oba ng'endagala eziwotose. So kifumbeko bufumbi kibeere nga kikola ki, kijja naye tokikola ki, tokigiisa nnyo bambi obitegeera bye nkugamba. Kifumbeko kimaleko eddakiika kale kkumi kijjeeko, then tandika okubeera ng'onywa amazzi ago g'omulwadde wa ulcers. Eddagala erya kibwankulata kiyambirako ddala mu kufunza gw'omukyala ng'oli mukazi waakazaala oba okyusakyusa abasajja oba olina musajja w'omu naye nga owulira tomuwulira, oli mugazi wanjagadde okubeera ng'okola ki, ng'ofunzaamu nko. Kwata ebikoola by'ekibwankulata bino eno obeere nga obiwotosa oba obiteeka ku muliro oba ku ssigiri bibeere nga bikola kibiwotoka. Kakati beera nga ositama bulungi, tandika okubeera ng'omasaajingayo oba otawaazayo amazzi ago ag'ekibwankulata wamu n'okubeera ng'omasaajingisaayo ekibwankulata kyennyini. Ate ekyokubiri teekayo ekyo ekikoola kyennyini oba ekigundi ky'ekibwankulata ebisambi bino eno obeere ng'obikola ki, obiwumba oba obigatta ebbugumu eryo ery'ekibwankulata libeere nga likuyingira munda. Osobola n'okusitimingisa ekibwankulata kinene n'okiteeka mu bageti n'obeera ng'otuulako, then ebbugumu liri eri eriva mu kibwankulata ne libeera nga likuyingira obwereere bugenda kigenda kuleetera okubeera ng'otuyanirira wansi mu nnabunnya n'okubeera ng'owulira omuliro ogukuyingira wamu n'okubeera ng'otandika okubeera ng'okennekululayo ebiki, ebikyafu. Naye tobeerabira olina okubeera ng'okwetegereza cleanser customize okubeera nga okwesteaminga n'obeera ng'olinywa ate n'obeera ng'ofulumiza ddala buli kimu. Gwe ng'oli eyo olemeddwa okubeera ng'ozaala osobola obeera ng'okozesa ekibwankulata kineeno, then n'obeera nga ogattako n'eddagala erisembeza amagi n'okwongeza enkwaso n'obeera nga naawe ofuna ezzadde. Gwe omukyala alina ebintu ebikugulumba mu lubuto oba olumizibwa nnyo nga oli mu nsonga, beera ng'ofuna ekibwankulata kineeno obeere ng'okifuna bako obeere ng'onywako, kijja bbeera nga kikutaasa ensonga ezo. Gwalumizibwa ddala ng'oli mu nsonga kola nga we nkugambye, ojja bbeera ng'otera guwa kandida naawe beera ng'ofumba eddagala lino eno obeere ng'onywako. Eddagala lino osobola n'okulyanika n'obeera ng'olisekulasekula n'oyanika mmwe ababeera ebweru nga tosobola beera nabikuta kumala bbanga ddene oba biriba ebyo bibuuni, beera ng'olyanika olikoona eribeere mu nsaano, then obeere nga oteekanga ku mazzi ago ky'oba olifumbako ku mazzi mu pako, then obeera ng'onywako osobola okubeera ng'oli kumu okuma.
okumala n'emyaka ebiri nga teryonoonese. Muganda wange ntunda ebisiki ebikola kabina, ntunda ebisiki ebijjako dark spots, ntunda ebisiki ebizaayo amabeere agakulukuta, ntunda eddagala lya muweebwa ku omukyala nga toweebwa. Ng'emikisa toyina wadde bakwendako bwenzi ne bakulekawo. Gwe oli mukyala ng'ekituufu abaami buli mwami gw'ofuna adduka buddusi sinaki mikwano gyo gye gimubba jangu obe nga weeyambulako ebisiraani obeere nga naawe weeyagala mu nsi muno. Gwe ng'oli mukyala ng'ekituufu toyina kabina, toyina hipu, toyina mazzi, toyina mikisa mabeere gakulukuta, jangu obe nga nkuwa eddagala obeere ng'okola ki ng'otere atutunda eddagala erisala olubuto n'erikendeeza omugejo. Tutunda Funza oba litutadde vagina tightening, tutunda eddagala erikuza enviiri wamu n'ekirevu, tutunda eddagala erijjako ebituli by'empiso kabina, tutunda eddagala erikuyamba mu kubeera nga libalansi ng'oso ne libeera nga lufaanana bulungi, tutunda eri lightening oba eritangaaza mu so ne libeera nga lufaanana bulungi ne lunyirira ate nga luli balansed, tutunda era ebizigo ebiwhitening oso ne libeera nga lunyirira ate n'obeera nga ofaanana bulungi nga tolina bibomboola byonna mu lususulo. Gwe wenna ng'oli eyo nga wandyagadde okubeera ng'ojja ku dark knuckles engalo ezaako n'olina emisuwa egya green ku lususu, oyina dry skin oba skin yonkalo, oyina sunburn, oyina binnamakula, oyina enkanyanya, oyina kye tuwandiise bugalo obukonye, ebigere ebyakuno, oyina scars enkovu, oyina stretch marks mu ngaba yanguma nga nkuwa eddagala obeere ng'oterera, oyina pimples n'ebi black spots yangu obeere ng'otereza oso obeere ng'oterera odde obuto obeere ng'oli sabutinga mu kyeyina. Teweerabira nti nno nsangibwa kasinga ku luguudo lwa Kawuka tujjanjaba amaginni ng'omukyala ng'oyina amaginni, oyina ebintu ebikozesa ekiro oba ebikwebakako wamu naawe omwami, oyina omwana alogootana ameketa amannyo afuka ku buliri naawe ayina omwana ng'ategeera ayosa oba byomusomesa mu kilaasi tabikwata wamu naawe omuntu omukulu ng'oyagala obeere ng'obusitinga obwongo bwo obeere nga bukwata eddagala eribusitinga obwongo weeriri ku mwami ng'amanyiga ekisajja tolina oluteekayo ng'omala wakozesako masturbation mutaka ne yeevera mu sayizi naawe atamukozesanko naye nga sayizi gy'olina tekusanyusa eddagala erya sayizi weeriri gwali eyo ng'oli mwami nga wandyagadde okubeera ng'ofuna kali ka vipawa oba ka extra akagenda okuyambako okubeera ng'obeera n'amaanyi nga lyeri tagatakola ki ngatakalira weeriri eddagala ly'osobeera nkukosa n'obeera ng'oterera. Nsanga bakasinga ku luguudo lwa Kawuka nkola delivery products zange zonna akume atakumira mpeera.